Kali, uri ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mu rishit. Sagadde obudde buche nga temunna manya ganeno amawulire agaguddewo. Omukulembeze gwanga OHT wa Jeno Yoweri Kaguta Museveni. Onako lwaleero abadde ayogera ku nsonga za COVID-19. Jukira mu gwanga lya Uganda tubadde ku muggalo ne mu kiseera kino nonno abantu bafunye ku ssanyu. Anti omukulembeze agenze ataataamu. Kale mwena mwena ngenda kuba mbasomera olabe oba okyakoseddwa oba tonnaba kosebwa muggalo guneeno. Ogenda mmanya nti oba gwe omu ku bafunye omukisa okuteebwa oba mwattu omukisa tonnaba okugufuna kuteebwa. Nono ayogedde ebintu bingi nnyo nnyo kuba batusuubiza nti ku ssaawa bbiri agenda kuba ayogera era bw'otyo akutte obudde n'ajja n'asobola okwogerako eri eggwanga. Era nga bulijjo ayogerera maaso ga baminisita be babeerawo okumpimpi ku kisa ne First Lady n'abanga ayogera eri eggwanga oba nga ayogerako eri eggwanga. President Museveni bye bino byagenza okuba nga ateeka mu nkola n'asaba nammwe abantu mwekuume kubanga obulwadde bukyaliwo. Nonno agambye nti Uganda tuli ba mukisa nnyo okuba nti nno tukyali mu wave eyokubiri. Era nawa example n'agamba nti ensi ezisinga ziri mu wave yakuna. Ziri mu wave yakuna, waliwo ne ziri mu wave eyokusatu. But we are lucky nti Uganda tuli mu wave eyokubiri. Kitegeeza ki? N'agamba nti singa temwazanyira mu bintu twali badde n'eyokubiri tugiriimu nga tuli mwesooka. Naye mwateeka mu nti omuzannyo bwe buti obulwadde ne butaama ne busaasaanira eggwanga lyonna lyonna. Kati nno n'agamba twagala tubeere abazira ffe tuleme kulumba wave ya kusatu na ya kuna. Tukome kweno tugirwanyise nga wetubadde tugirwanyisa. Wano nno avuddeyo n'agamba nti aina emitendere esatu gy'asobola okuyitamu okugula eggwanga. Gino agitumenyedde n'alaga buli gumu kikyo gusobola okubanga gukola erifa abantu. N'agamba nti bw'anaggula gino gibadde emitendere esatu, waliwo gwayise ogwa partial opening n'owabeerawo ne gwa no opening up. Teri kugulawo kusigalangayo tubadde ne full opening. Kati nno wanalambuludde n'agamba nti nno full opening kino kigenda kuleetera obulwadde bunene okulinnya nga buli lunaku tugenda kweyongezaamu abantu 15,000 be bagenda okubanga balwala oba beeyongerako kogwo muwendo ogubaddewo before nga tebannaba tugula. Kati nno ogwo waguvuddeko era gavumenti nno guneeno guyinza oba we tuggulawo direct tugala nti buli kimuntu kitene kiyinza n'okuleetera ensi okugenda ku third wave ya COVID-19. Waatana agamba kati mbatadde buli omu akole kyayagala, abatakisi 14, ababaasi 69, nammwe ababooda na wotika ababiri si musango, kiyinza okuleetera eggwanga okugenda ku wave eyokusatu ya COVID-19. Wano n'agamba ate obutaggulawo singa basalo ne bagamba nti tetuddaayo oba tetuggulawo kisigale nga we kiri, teri kusala disitulikiti, teri kukola ki. Ate n'agamba nti nakyo mwattu si kirungi. Wanagambye nti nno obutaggulawo kigenda kuba nga kitaasiza eggwanga nti mu lunaku tusobola okufuna abantu 30 daily, buli lunaku nga tufuna abalwadde 30. Naye ate kino kigenda ku affectingira ddala ekonomi y'eggwanga. Jukira ekonomi y'eggwanga ebesinga ku imports and exports. Kitegeeza nti kati omwanga temu importinga goods, abantu bati balina bagenda kozesa, omwanga temu exportinga goods, amatooke ebikina ebirala ebibadde bifuluma eggwanga bigenda kubanga mwattu tetuyina kyetubifunamu. Wano n'agattako partial opening. Partial opening mwattu eno gyalonzeeko era gye tugendeddeko egenda kubeereeta kutaataamukko, si kubata wabula kutaataamukko, abanga ataataamukko eggwanga musobole okufuna nammwe obuweerero ne ku ssanyu. Era bino byasobodde okuta era gegana amateeka agabiteereddwako
gemuina okubanga amugoberera agambye nti kafiyu agenda kusigalayo okuva ku ssaawa emu paka ku ssaawa 11 n'ekitundu ezokumacha emu awubera buziba then emu okumacha nagatta konti kineeno kiyambako abantu abayinza okubatuusako bulabe n'okuzza emisango nti mu budde bunene omwera muli waka ate nakusanga waka gyanakolera ekintu ekyo kijja kubanga tekisoboka. N'agattako aba boda boda, n'agaba boda boda muteereddwa naye mukkirizibwa kuvuga omusaabaze omu, one passenger omusaabaze omu, ate nga mulina okukoma ku ssaawa 12. Ssaawa 12 ez'olweggulo ze mulina okubanga we mutyo mukomako, ate nga olina makinga shuwa nti omusaabaze gofuka alina masiki ate tekigana nakubeera nakasanitayiza ng'osooka musanitayizinga. Mulina okwambala masiki gwe avuga naawe gwe bavuga, kitegeeza ekyo mukiteeka kesiro. Nonno ab'ekikuubo kikuubo baguddewo naye tebakkiriza buno bukiosiki n'abo bavendazi oba bano abatembeeyi okuteeka ebintu ku luguudo, nammwe ab'obukiosiki obutonotono n'agaba neno abateeka ebintu ku luguudo be baleeta jjaamu, mubeerawo nga bantu mu kifo ky'okutambula bali awo bayimiridde mbu balina bye bagula, kati ekyo tetujja kikkiriza. N'agamba nti kikubogera sigala ng'abaaba wholesale ne trading centers be bakola ki be bakolerayo, gwe customer anya nti nze nsuubuza mu bungi sikamukamu, genda osuubule mu kikuubo ndibo tabiki ng'ogisuubula. Tebakugaana kugenda kusuubula mu kikuubo, naye mmwe abatembeeyi nti njiwa wano niigiina n'enjiwa waneeno obuntu bwange omukulembeze nonno ekyo akigaanyi. Kati waneeno ba manufacturers ne ba traders company akina tukola kino akina tukola kiri eri, nammwe mukkiriziddwa okukola malls arcades naye nazo bazikkiriza, naye tebakkiriza muntu n'omu mu zikoridozi. Toyina kubeera mu zikoridozi mbu ate simanya nyimiriddeko waneeno ninze gundi, ate nyimiriddeko waneeno ninze kineeno. Ate ne babagamba nti mmwe aba Moz na Ked mwina okubanga mu bizibe byammwe birimu CCTV cameras zibeerewo nga ziraba ekigenda mu maaso wonna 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 wonna. N'agamba nti nno okuziika kusigaddeyo ku bantu 20. Bobo ofiiriddwa mukkirizibwa okuziika abantu 20 obutasukkawo, bantu 20 still mu kumbaga n'okwanjula. Musigale ku bantu 20 okuziika n'okwanjula n'embaga gy'emikolo, babagambye musigale ku bantu 20 abatalina nnyo makulu oba abatalina nnyo mugaso ku ebyo, gwero namu abakusingira omugaso abatalina obaleke. Okiwulira wabaawo n'agattako churches nonno agambye nti no mwe mukyali ku muggalo naku nkaaga, those are 2 months nga temusabisa bantu mu chachi, wabula mukkiriziba okukola virtual prayers. Nate nga zino virtual prayers mulina okumanya nti tewasukka bantu 10, kitegeeza gwasabisa n'abakwayabo ne mutasukka bantu 10 omubeera bakkola izo virtual prayers, kitegeeza kati mwa abasuma mulina sigala ku online ne musumbira ku online kosa n'abo abasumbira ku matv tebabayinaako buzibu. Namu ab'ebyemizannyo bagambye nti osobola okugenda n'ojogingamu n'obuukabuukamu kasita oba ng'oli wekka, so sikwata kibinja ne mugamba nti mujje tugende tudduke kisaaganda, mujje tuzannye tusamba omupiira. Nedda mulina kuba gwe n'ojjawo n'okola ekikyo mu mpolampola zo gym pool tables nonno babaganyi gym ne pool table temukkirizibwa kukola. Jimu eyo jukira abantu babeerayo ne badduka ne bazannya ne bakola biki, naye omukulembeza abagamenti mwe jimingi wa muba mugejja mugejje temujja kubanga mwe muto nammwe mugwe. Waneeno agaseeko aba betting ebibanda bya filimu mwabalaga sinema kasino nammwe abayimbi abayimbi amabala ne sauna temunaba kugula kuchabayimbi, agambye nti mwe bakyabeke bejja balabe biki na mateeka kigemu ino tambulirako okusobola okulaba nga babakula. Ne bars oba amabaala nammwe babagambye nti okunywa si kirungi, naye osobola okudda ewaka mwattu n'onywamu olucupa oba eccupa
neto kiliziwa kugenda mubara kunywa kuba mabara magali ne sauna na agama nchilo checha sinze no kutambuza obulwadde buneno na yo mubie wale ebyo kugenda musauna mubivire ko dala dala kubanzi gali restaurants zo nebazi kiliza okubanga mwatu bwezi zitu waka mele obazi tufumbile mele kubamu nange utali ya tosobola kubeira wakati mwena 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 wakula restaurants mumanye intino mukiriziwa okulya emmere. Kati abasaluni kuguna omulundi tebaba gala ne baba gama mubere strict nyo ku bantu. Bwe batu bagabe saluni mukiriziwa okukola naye muyina obera strict omuntu aze sanitizing nga maski na buli kimu sobole okubanga mwatu kitambula bulungi nnyo baleme baza mu muggalo kokusa n'amasomero babagambye nti go gachali magali bachekebeja jukire buzo bya senior 4 na bebe afurumye ba P7 baso kufuruma kati ba senior 4 na bebe afurumye kati mbisa chineno bagambye wadde bya afurumye na ite chigana masomero kugaleka nga magali mugagale temukiriza bana kukola chi kudda ku masomero basigaleo nga basomera ku Zoom vacho webicho teri bya kujja te musomero nkochingira wana abana nedda kwa kuguna omulundi mwezo babu abava ko buzibu obredde mwabujja mu masomero ne mugatwala obane mu mutwala mu maka gabazadde bamu kati nono namwe abakozi ba office baba gameti no muina okusigala ku 10% ti mama mwali mukola bayitiri mu nyomo ka office mukendere mpaka ku 10% kati wanana abasinga yo mwagale nnyo kuulira kale emmotoka ezobuyonjo nazo zikiriziddwa okutambula n'okusala district season na on the condition teri kutambuza bantu basuka basatu including a driver teri kutambuza ate tulimu batano mukaga musanvu nedda noba oyine mmotoka ya buyonjo nga yeka netya oba yekana training bantu basatu oyino koma togattako mulala kati nono kosa namu abeli sawe abagenda okulinyenyenyi abajja nabagenda you are allowed tewali buzibu kwecho then ekirala ndoza nabakago kago trucks mababa sabye mugende mukole covid test oberene covid test ne results zo nga teri mwatu agenda kuba ku mukono kubuza jovawa olagawa ate kineno kibadde kitane kino mujaba nga mukiriziwa okuvuga trucks za mwe kuba mwabalete bya maguzi kosa nokubifuruma nono aba tax basi namwe baba kiriza 50% kubasaba zabe mwino tika bebaina okubera mu motoka taxi webange badde nabantu 15 nga bayina okutwala kati sawa zineno bantu musanvu basi webange badde nakaga mwenda bantu asatu mbana we muto omwino kubanga mukitambuza mu mpola mpola teri kutika taxi kabindo hata mwino menga sure buli muntu ali mu taxi ina mask atenga mu sanitizing nono ne baba gama ati toli nya motoka ya muntu nga kuliko bi air conditioner ebe air conditioner be bichasizo tambuza uno brade temubikiriza wadde nakamu nakeddagala food markets obutale bonno obutunde mmere bugule kabubu binena akina anti simanyanga mbu tuiwa kuruguda abantu bajje ne bagula tuiwa bali abantu bajje ne bagula babaganye babagame tya abantu abakongana mujja ne muve wa moro kuba mayiti ngwe bagenda ziwa waleri za raisi raisi ne mukongana mbu muze kugula ngoyi bakiganye babagame nti mwe ove wakango oli mulamu noddayo nekibadde conference centers ko sane seminars enkungana ezo nazo baziweze tezina kubeerawo mu kiseera kineno mugira muziyimiriza mujja zikola oluvannyuma musooke mutulekemu kati waneno nagattako n'asoma aba bavuddeyo ku sene company okudonating ebintu awo asome Nile Breweries mugimanyi side zawe jinja kosa Absa Bank nayo newayo hamu mujukira yawayo bukadde bitano asatu kugula dozi zaki za vaccine nono kosa ne bidiko mitwalo 10 ja dola barabara milioni 3.5 kosa ne mayuge steel abono nondozo wakola bichi simanyi ne roofing nayo ne sobola kubanga bweti wayo
Mkulembeze ya kuwanga binji nyobi ayo gede na ye ebyo. Biensobolo kuno kore la mu. Ebibaddewo mu muggalo kitegeera. Tukuyiseemu nnaku ana mbiri kati bebe ebivuddeyo. Kati mwatu ndowoza otegeddewo ogwa. Otegedde na kiki oyina okuzzaako. Boda boda zikiriziddwa twala muntu omu. Taxi zikiriziddwa. Naye taxi zina kutandika ku mande. Encha tojjayo taxi yo ku lwomukaaga ne ku Sunday ng'ogenda kukola linda mande. Kale nzisiga.